Nga tukulembeddwa Madamu RDC ne chairman, tujje tumwetondere. Tetwetaaga ssente oba twagala kulaga ggwanga nti eggwanga eryawamu tutambulira wamu, tujja kukola ki? Madamu BBC, nkwetondera ne nsaba tutambulire wamu naawe, era nkyaleeta abaana bangi. Kampeko mukadde wange. Tamanyi mulimu gwamulese atukoya n'otukoya. Okusiima Bannayuganda, twakizuula nti abantu batunuulira negative attitudes zokka, ng'ate omuntu akola ebirungi 100 ebisatu n'atabiraba. Naye mwebale kutwegattako. Bannakayunga bano mubamanyi, babadde bannuupu oba bannimba, omanyi ndi mupya, abantu bajja ne bakulimba nti bannuupu. Nnyo omukolo ogwo, era nga tonaba kuddayo mbadde nkusaba okwata esatifiketi ez'abo abatuyambyeko okutegeka omukolo guno. Abategese omukolo tulina hospital director Dr. Sentongo, naye waali atwala Kayunga National Referral Hospital. Dr. Ate oli mukyala wa NRM okyagatta abantu, tujja kusaba essaza lino mw'otudde lino likulemberwa NUP, naye ekizibu kyava. Mwebale nnyo, mwebale nnyo, mwebalire ddala abazirwanako, abasirikale ne civilians, mwena mwena mwakola omulimu gw'ogwego. Kulembeze bannange bano wetukulembera disitulikiti, buli omu afuna omukisa ogwogerako erinnya lye ne sub-county gy'akiikirira. Katandike kati mu ngeri enjawulo, ono ye mukiise akiikirira eggombolola lino mwe tuli. Omugenyi waffe omukulu chairman NRM ebimu ku bibiina bye tulina ebya NRM bye tugenda okukwatagana nabyo obulungi, tulabe nga tunoonyeza Pulezidenti Yoweri Museveni. Mwongere ebifo bye mubaddemu mu NUP, tiimu NUP nga temunaba kujja, tiimu NUP mudde ebbali. Kamale okwanjula famire yange ey'Obugerere. Eno aba police, aba prison, ba mobilizers baffe, omuli wa Kongolo district atukusima NRM NRA era basobola banyawo. Naye mikwano njagala okubajjukiza, mikwano mwenna abampuliriza banange, bwe twogerera kati essaawa yeeyo yeeyo, obudde bwakoze ki? Tulina okuddamu kati okuzimba emirandira emituufu egigenda okutukiikirira obulungi ffe ng'abaaki, ffe ng'abaaki aba baki? Bannange ndaba nga yenze asaanidde. Omukyala mumpe amaanyi bakadde bange, mwongere okunjagala nga bwe mwanjagala, tugyewo samwasama oli bwe bakozesa nga baagala tujja ku kituufu. Olusomaawo enjawukana naye kati enjawukana nya bw'otukugamba nti wali mu Kayunga zaggwawo. Era NRM tukusuubiza nga bw'agambye Muwonge nti 2026 tujja kujja nga tuze nga tuli ku mwanjo, kubanga tumanyi nti ffe wano mu Kayunga bw'ogenda mu saafuli yonna eno ey'emukono era ffe twasingako, bw'ogenda emukono kyali bubi nnyo, naye wano omuyaga gwajja naye tusuubiza nti omuyaga tugenda gumalawo. Era baba bali muyaga tuli nabo wano bajja bakomawo. Twatiragana wamu nabo okulaba nti ofiisi zaffe za NRM zongera okutafuta wansi bafutu soja bwe bayita, twongere okuwamba tuwambire ddala nga bwe tulowooza nti tukupromisinze nti 2026 tubadde okukolera bakansala 14 ku disitulikiti ne batwalako ndowooza egombolola 2, naye tulowooza nti bwe buddako tujja kugenda zikomyawo zonna. Museveni n'asuubiza abantu baali beeyo ebbaale nti mwengendako emyaka 49 temugenda kuvaawo, naye twagirwa ekizibu ky'abamagye abajja ne bagobaganya abantu nga bava Kampala. Amanya bonna Museveni nga omulwanyi omu yagambye nti akabyesiganize amanya jagakuwa kumuzinda lusitera kwogera, naye amanya ago webali abajja ne bagobaganya abantu, bajja n'emiswakita, bajja ne bajja ne bagoba abantu. Era tulina ekizibu abantu baafuuka bomboze eyo ebbaale ku forest, naye ekyo kyakikuba nga tuli mu kyama, kubanga bajja wenayogera amanya gaabwe babaka nti omusajja atwetika. Abalala bantwale wasali ne bampaabira n'ankubira essimu mu lwaki ngenda ne mbawabira, ne baga nti sibawabirangako, ababawabira we bali. Bannakayunga njagala kubategeeza ku luguudo luno nti oluguudo luno gavumenti tegenda kusasula wadde 100 kukompaseetinga muntu yenna. Paati esooka fe abatuuze b'Ebbaale n'ekitundu ekimu ekya Kayunga sabukawunti eyaggwa, abakulembeze ffenna twatuula ne tukkiriza nti gavumenti tugiwadde oluguudo erukole. Paati ey'okubiri, mmwe abantu abalina ebibanja mugenda kusayininga consent form ng'eno egenda okuwa gavumenti right of way, contractor ajja atandika okukola oluguudo. N'olwekyo mwenna mwenna abamenyi b'amateeka mbalabula mukuume eddembe. Bwe tubakwatako teri bondi, ekyo pulezidenti yakitaddewo. Ababba ebisolo mwenna, nte, nkoko, mbuzi, byonna akwatibwa nga okibbye dakika ogenda ku remand straight. N'olwekyo mukuume eddembe, mugondere amateeka. Sigenda kulwawo ebigambo. Pulezidenti yatugamba yateekawo etteeka nti obubbi, ababba ente, ababba enkoko, ababbi b'emisolo mwenna mwenna teri kubawa bondi, kyekigenda okumalawo obumenyi bw'amateeka. Tulina obumenyi bw'amateeka mungi nnyo wano mu kitundu. Enkyukakyuka gye nateekako kwe kusasula disitulikiti n'enzija e Kayunga ne ngamba nti ab'Akayunga bonna bonna ngenda kubasasula omulundi gumu, sikuwaako 2, 3, 1 bameka. Ekyo twakijjako. Kiyinza okutwala ebbanga, naye bwe zijja zijja kubasasula mwenna mugweyo. Kye nasangawo kyali nga tekiri kiramukufu bulungi, ate nga esente zammwe oluusi tezibatuukako, zifiireyo mu kkubo. Kati tubiteekamu aba intelligence, tunoonyereza ne tutuuka ku kyalo ne tutegeera nti omuntu ye mutuufu gwe tuwadde sente zino, ate Kayunga yonna tulina okugisasula omulundi gumu tugimale. Kati mubeere bakakamu, mukakane, mulinde. Nobweba twava ng'eggwanga gyetuvudde nga Kayunga we tutuuse, kati tulina okutema empenda. Tugenda wa? Twagala ki mu maaso awo? Kiki kyetwagala Kayunga etuukeko? Kiki kyetwagala Galiraaya wano? Simanyi Bbaale, wawe twagala etuuke Uganda yonna.